Nenga mwana ange mbiyonina chote kidoku manyabina adamu. Taba ngakumu angu. Noluna kunolumu. Ate mbiyonitu yonu kwege ndiza ze sente. E sente ze njini nzibu. Nebina adamu na ye muzibu. Kariategu odiringa na bintu ebi ebizibu. Ukweta sente uziwala abantu. Sente nzibu. Nibu wala na boba zibu. Results zinafana ziti. Era bw'olaba ng'omuntu yenna nga mulemaganiddwa okukwatagana mu bya bulijjo tokulagananga naye mu bya ssente. Eyo principle. Bw'olaba nga munno mulemeddwa okukwatagana mu bya bulijjo tokulagananga naye mu bya ssente kubanga ate zo nzibu nnyo. Binadamu muzibu ne ssente nki kati gwe bitabise byombiri ebizibu. Olina okumalira mwaga maziga. Tebagenda kuziza ku bantu 10 bobanja omu yayinza okuzza ate musole sole omwenda tutetegana biveko tuna shekhu wa fe omutaseka sekadde ya ina formula baba uzo omuntu nalabanga biganye ze nyini ziya muola za muongera lwaki anti zizi bwa muola ziwa soka zile to mkwano okufa natandika n'okubiza mu bantu mubi nnyo tumusemberera lwanzi yantama kumbe mubanja kati ye kyabwe yakola miliyoni ngafuna miliyoni endala ngaakuyita ngaagihuwa ziri nzikusonyiye ne zino zizo omukwano oguvaawo ogumanyi siraba nk'oku muntu mulungi nga gundi ziri enkadde zireeta adaawa obulabe n'akufumaganya ne mu bantu kumbe mfikyokuga nti omusajja oyo yammanja yitakiteekayo. Zinezo mwezo okubiri zigenda zitereza biri byayonona. Nemusigaza omukwano n'atakuonona mu bantu. Bobo ina oyo gobanja genda omwongere endala. Ziryo zimusonyiwe zino zagula sukali. Now. ne Allah akitugamba mu Qur'an. Wa inkana dhu usratin fanaziratun ila maisara. Bubango inawo nga Allah yakuwa woka sente nga wekali oli gobanja mutunile kusaidi yomu anguiza bubanga guwa inawo ko so sinze sente za nginzagala tumumbuli revyo na nienga ato oli burunjiko zimulekele omu anguiza obulamu fanaziratun ila maisara yesir muanguize zikusonyie kubanga tebuli wazimu anguiza akungira nawe duwa abana adamu bomuganti wanu walu duwa wanu walu sente walonda kochi walonda wali sente wali duwa we wakuru tunaya duwa tutubuli lafe abatuna wali seka tebena chakulia mbatuali duwa anti toma nyivu zito waduwa na yegenda kuleta. Abasoka balongo of as-salaf salihin bomulage kutya ye sente nomulage ne kutya ye duwa agira na yachi efe ya